Empuliziganya ya radio yatandikibwa omusajja munansi wa Italy ayitibwa Guglielmo Marconi mu myaka gya 1989 nga wano Uganda twatandika ne Radio Uganda yaddukanyizibwanga government mu myaka gy'ekyenda okwabanga programu ez'abaana ebyobufuzi okubika n'endala kyokka mu bitundu ebimu tyatuukangayo olwa signal okubinnafu nga n'ennimi ezaweerezebwangako zaabanga ntono nga Alhaj Abdul Nserekom Namawulire omwatikirivu bwannyonnyola. Well, mbisele vienda, redu tiyamela kakonda kurunama 24 hours, 7 days a week. Yamela kakomisela. Weyatandikira, yatandikanga kumacha, sawa kuminabili, sawa satu nebagdalao. Bagdala, mbibabanga bagdalao kusawe satu. Nebatu ukawa waka angoje kusawe satu, mbibabula yunga chikakumi na ta. Bandeko. Kusawa sato nchikudu wa sato abili ngolo wako na chivali tokuchusa frequencies na hii kati nchuka chuka weli kumango lutuwa ulizanga lady emu kati mweze sawa za tulino lady yosu kane mchikumi nyinga uja nonyua noza nonyua noza nyinga kati omulembe guno ate gamba empulisi ganyi genzi yeyongiramu Oluvannyuma President Museveni okujja mu buyinza mu mwaka gwa 1986 radio ez'obwannannyini zaatandika okuggulawo nga ne mu kiseera kino Uganda esussa radio esoba mu 3 nga ziwera mu nnimi ennansi nga Bukedde Radio Embuutikizi, Radio West Capital FM n'endala. Ebimu ku bukyuse mu mpeereza ya radio mulimu ensengeka ya program, radio okukola paka okukeesa obudde n'ebirala. Enteka teka zigende dala maso nyo bulungi nyo olunaku lugenda kubera lwanchi abasebone bajja ukayibande nakuziweddeyo nakuziweddeyo fena fena nambole mu harvest money expo abalimi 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 vakwina bimade mulimo linobutoke buna noloza ntino oli mulimi jangola bo bulimi obugagawa za abantu nolundo bubizi busatu nobute bubiri noga ndi mulunzi jangoba kulage nunde gagawa za radio tekomye kuchi usabula mbwabo abajikola ko wabula n'abajiwuliriza mu kusooka radio nange nalinga mpulira mpulire naye nafuna ekinyegenyege naddala radio zino ezasooka mu Uganda za FM nawulirizanga nnyo radio yabeeranga ku Bills Buto Dene nga kuliko Mese Bontwe nga mpulira ne Kayibanda naye ate era ndi musanyufu nti nasobola nange otwala ekyoto kyange mu maaso ne mbanga kati nange nkola ku radio n'ebyenfuna nti kampuni gye mpulira ne Vision y'emu ku kampuni esinga okusasula. Yes, he's a person who can do. Now, this is what we do. So, Josephine Lonkuse yakusakidde gulire lino Crab Kid TV. Tugenda enambole abalimi n'abalunzi fenna tugenda kuvayo nga tuli bagana enakwezi wewawo enakwezi yoja kubanga asobedde omwaka.